siri mukazi tinje yambisa okwetu nato naye obwolumu bwebefunye omukisa n'enkitunulamu ekisooka ndaba nga ndi wakitalo nnyo era ndabamu omuntu omukulembeze ajjudde obuvumu so nga tutanyukirwa mu ttuubi kati ekyo wokyogeredde nga nze neetamwatamwa dda munjogere nyangu ndi kukale bwerebwe kumwetabuddwa kyekiseera nzire ewange neebake oba ngende ngeseeko ewantu ewalala Chichi! Nkulinye! Nkulinye! Mario! Mario just went down the street. Echo kora chiri chimu choka. Waksi gara sigara. Waku genda genda. Nzet company. Era ya waksi gara ngendo kanya mirimu jaya. Chine wata.